alamwene sazari buntu ngamwe limiride era tumwesoze nyo ngamwe sazari limuzukulu wachi njagala bwa kabaka bwange era ngenda muli bazukulu banna mwama abeddire kobe babadde betegese okwanga nga bazukulu bakayira ab'embogo ku kisaawe kya Masaka Recreation buli kikaba kira kyewera okusomesa kinnaakye somo n'obutaddamu kukyepankirako. Mbogo tugenda kikuba goolo 3-0 kobe njogeraga nkakasa tuzze tugisibye amagulu ye nsuubira embogo agenda kuddayo ngetoniye tusuubira gikuba goolo 3-0 tuzze tumazeeko. Bangi babadde banekedde n'okwewunda ebyenjawulo. Mwere wano mu Recreation Ground e Masaka era abantu basanyufu. Empaka zino tezisosodde mu langi era n'abazungu ababadde besunga okulaba ku Kabaka obusuuti babwambalidde ku mugongo nga nswa si kulwa nga basubwa kye babadde besunga. Nga zakawera musanvu ogw'amalya g'ekyemisana Ssaabasajja abadde mutaka mu ssaza ly'e Buddu. Namuswa ng'ayingira ekibuga Masaka asiimye n'abuuza ku bantu be abadde bamulindidde ku kiyitirirwa. Oluvannyuma yolekedde ekitebe ky'essaza gyayaniriziddwa Pookino Vincent Mayiga. Ku kisaawe embutu bakira zisindogoma. Omubaka wa Kyaddondo East Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'atuuse banna abalaba eddira embogo ne bafa essanyu. Oluvannyuma Katikkiro atuuse era aniziddwa minisita w'ebyemizannyo n'okwewummuzaamu Henry Ssekabembe Kiberu ssaako Pookino Vincent Mayiga. Engalo muzikubire ddala Vice President. Omumyuka wa President Edward Kiwanuka Ssekandi naye talutumidde mwana. Oluvannyuma Omutanda asiimye n'alabikako eri abantu be abadde bamulindidde ku kisaawe kino. Ssaabasajja asoose kulamusa ku bakungu n'oluvannyuma n'akkalira ku Nnamulondo. Embogo obwedda amaanyi gagyefuka era oluteebye abantu bagize okufa essanyu. Omupiira bwe guwedde Ssaabasajja Kabaka asiimye n'akwasa abawanguzi ab'ekika ky'embogo engabo ey'omwaka guno. Carlton Scovia Nakamya, BBS Terefaina, e Masaka.